ekivulu kya mwana mulenzi gwe bayita Jostede enteekateeka eno ya Jostede omukulu gwe bayita Balunywa gwe yasobola okuba ate ng'aguza ekivulu kino era enteekateeka eno yatambudde bulungi nnyo abayimbi bangi abazze kuliko abayimbi abaze Jose Chameleon yabaddewo Eddy Kenzo Mick Wine Fik Fameka Malo Fie Kalo Kasita n'abayimbi balala bangi nnyo basobodde okuba ate nga baze Jostede yasobodde okuba ate yakoze ebyenjawulo bingi nnyo ennyimba yazikoze yasobodde okuba ate nga ayimba oluyimba lwa Eri Wamala awono n'amussaamu ekitiibwa ku nnyimba ezaamuleeta Jostede ekivulu kya Jostede kyonna mu mawulire tekiriimu nnyo ne mulimu eggole lya mwana mulenzi MC Kats ne Alien Skin olw'okuba nti bafunye obutakkaanya ku stage obuzibu bwonna nga wasobodde okuba ate nga buva ensonga zonna omukulu MC Kats kyategeeseeko nti yabadde ayagala kulemesa Alien Skin osobola okuba ate nga ayimba ku stage olw'ensonga bayinamu entalo zaabwe nga bomanyi nti alina olutalo lwalwana asobola okuba ate nga atwala champion good ku ssomero kati ebyo byonna weebiri kati omukulu ono MC Kats kuba MC abali official badde taliiko ebintu bino byatandise bwe biti soko biwulire MC Kats byatandise bwe biti mpola mwebale kuwagira Jostede mwebale kuwagira abayimbi bonna mujjenga 29 wano ku cricket over Lugogo tugenda mu David yani David Lutalo mwebale nnyo thank you so much MC Kats David Lutalo 29 Shiba next week the battle soko tuzitazo Kats katono nnyo otezo otya akayimba kafie ne Alien Skin byakomawa siruwagala nina hit ezimala n'endala zengenda okukola wangi saagala sikyayagala ninoliyimba ne Fik ninoliyimba ne Lilian Mbabazi sinazita ninoliyimba ne The Ben e Rwanda wangi olwo balusigaze sirwagala akalulu katsisakokomewo shoya Jostede oluyimba mwakera ku maca ne mugenda ne tulungayo 8 nali kufango kyekyakuggya ku luyimba olwo ebyaddala mullo ng'abantu bano balaba bawulire lwaki collaboration ya fango ne wagisula boyiwanga agatta n'atagatta akulive byakutabukako akulive namugamba tandi aya basi awono byatandikidde byabadde ku stage n'avaawo abayimbi ne bajjawo ne bayimbayimba bwe yalabye nti Alien Skin ajja ne yereeta ku stage kyabadde kizibu nnyo mwana mulenzi ono mwana mulenzi gwe bayita MC Kats bamusitudde ndowooza byafaayo bye ebyokubeera MC ku stage ale takituukanga nako yafunye okuswala okutabangawo Alien Skin ttiimu ye eggaali ye waliwo omwana wamuyita Ibula y'omu ku balenzi abali ku Alien Skin eggaali ye abagibeerako ba undercover abasinga okuba ate nga bamukuuma ennaku zino ye yasitudde mwana mulenzi ono MC Kats bubi nnyo MC Kats ne bamuteeka wansi wa stage n'asiita ebigere n'asiita ebigere ng'agezaako okuba ate ng'alwana okudda ku stage alabye nga Alien Skin ekivulu kino ekya Jostede mwana mulenzi official DJ abadde DJ Fik awo nno we bategedde nti wayinza okubaawo obuzibu Alien Skin atambula ne DJ we bamuyita DJ Ryan bwe yayingiddeemu nga MC Kats akyali ku stage ng'amanyi Fik yakyalimu omulenzi n'agiteekamu ng'eraga Alien ayingidde yagezezzaako okusigaza microphone eggali ya Alien Skin kye yamukoze byabadde si birungi wadde n'akamu wetwogerera omukulu yaggulawo emisango ng'agamba nti bamuyisa bubi nnyo omukulu ono yegasse n'omukulu Eddy Kenzo bwe bagenda mumuyambako ku nsonga zino wulira omukulu ono kyali wange ate n'amateeka gye gali sina gwenvumye I was assaulted ku stage tukeera mu court anrule ate ebizibu bye nnina Uncle Kini ankubidde nangamba balooya bandekere katugenda mu court nze nga nakoowa kamera nagikuliramu nazikoowa tukeera mu court nze banange mubaddewo mugumyeko sibadde MC wa show tebanyinsiseko nga mulaba tebansindise off stage nga mulaba eyo mu luzungu abataasoma abo abali banulule bagiyita assault aya basi ye MC Kats oyo yasobodde okuba ate nga wabira Alien Skin ne basajja be ku poliisi ya Jinja Road agamba nti amulanga kalebule n'okumusojja ku mutimbagano baki bayita cyber harassment ne defamation ate nga musajja we gwe bayita Ibula bamuyita Ibula wa Alien oyo ye yamusitudde agamba nti yamukozezzaako eryanyi erisukkiridde kibayita assault
awo nno embeera gyesobodde okuba ate nga ggulawo. MC Kats agamba nti yagezeko nembasawo nebamutegeeza nti yafunyemu obuzibuzibu era eteekateeka bwetambula. Eddy Kenzo yaliwo okwolwo olunaku ku lw'ensonga ali yakamala okupafominga, yali agenda pafominga. MC Kats ng'agezaako okuloopa ewa Kenzo alabe president wa federation ayinza kuyamba ki ku nteekateeka eno yali yene skini okumukomya. Kyamukisa mubi nti sibaddeyo naye ensonga zonna bwe ziba zigenda mu mateeka ozoogerako ekitono, naye nga aba federation era tujja kukwatagana ne Kats tulabe ekyokukola, tulabe how we can solve the problem. Abayinga mubakangavula mutya mu mateeka gammwe ebya committee. Ono muganda wange nnyali talina tabu naye tujja kulaba ekyokukola. Naye nga amazima Eddy tubuuze eggwanga muvumyeko nina kyenkoze tebazze ku stage ne basika microphone nga mwena mulaba, tebansindise ku stage nga mwena mulaba, nanti kati nze brand eyange tayinza gijoga bwatyo. Aya basi Alien yakulabisiza. Alien ku mutimbagana avuddeyo n'agamba tayinza kwetondera MC Kats wadde amututte mu yagenze ku poliisi okuloopa emisango egyo nenga ye MC Kats katulabe embeera nga bwenaatambula naye ye agamba kyonna bwe kinaaba. Kats yazze nga tata na microphone nimutulina mubuuza ati ugoze otya ekyegere nenga Kats yeewula okategeera abantu abo balina bye batusuubiramu. Alien skin bwagamba ne ku stage abadde tebamumanyiiko akadde ako naye yeereeseeko bwereesi embeera netambula bwetyo. Alien skin MC Kats ensonga bwe zatambudde mu weekend bamututte nga akakoko